Never na government ya Museveni a good day actually yagwadda naye ate yeeyongeredde ddala okugwa obaani ababalira ebyo bye bakola ebyekisirusiru munansonyiwa okwogeza olulimi olugamba nti bya kisirusiru mbu waliwo omukazi yeetulisizaako simango ba interceptinze ng'ekigendererwa kye kibadde kyagenda mu basirika okutulisa ababadde bali mu kusaba era bamu interceptinze nga yambadde sima bigundi jaketi bya bomu bikoze bitya ne bamukola batya n'atulika obwo bwonna buzannyo bwammwe mwe mwerabidde nti nno mmwe mwerabira ate ffe tetwerabira bwe mukolako ebintu tuzingulula olutambi tuddeyo abeetulisizaako bomu wali ku parliament ne ku CPS bakikolera mu biseera ki nga tugenda okulonda waliwo abulayo bbanga ki nga tugenda mu kulonda abayeekera abatta abantu mu bbiri was it 2020 actually nga tulina mu biseera bya covid yawo twali tubuzayo bbanga ky'okugenda mu kulonda obwo bwonna buzannyo bwammwe bwa kisirusiru kuteeka fiya mu bantu kuyisa supplementary budget n'okuteekawo embeera kati okujustifyinga okugamba nti nno obubinjabinja buno bwe mbadde mugoberera simanya obwa nuupu simanya ono German ambassador okujustifyinga ebibozibozi byammwe omuntu wanaawonera gavumenti ya Museveni eno tugenda kufuna emirembe abagiwagira n'abatagiwagira bino mbibagamba ate mujja kubirabako actually kati babulayo kutugamba nti operation eyo yakulembeddwa CDF Muhoozi Kainerugaba tulowooze nti w'amaanyi nnyo tubakubiddeko mu ngalo aba UPDF kakati ng'ate mwe nnyini mwe batujju mumbulireyo eggwanga lyonna libeera America ebeere Russia ebeere no ensi eya North Korea gye tugamba nti waliyo bannakyemalira ab'amaanyi nnyo basirikale baawa abajja nga bambadde obukookolo nga misana mu nsi yaabwe nga sigamba nti no bali mu nsi eri foreign baawa okuleka mu Uganda nosanga abantu abazze balawuna mu kibuga bambadde obukookolo mutyaki okulaga feesi zammwe bikiba nti ebikolo byemukola birungi bwe mubanga byemukola bibi let your faces own up to the actions you are doing. Stop hoodwinking Ugandans. Stop killing Ugandans. Stop massacring Ugandans. Stop instilling fear in Ugandans because that game, that card is over. Protest vote, like it or not, is gonna take you out of power. Nze newunya nnyo nti mwakozesa mundu nga mwagala okukyusa ebyo byali biremye mu Uganda. Era nga nja kubanga nkuwa endowooza z'abantu ku kintu kya bbomu ekyo. Abantu bamu batuse n'okugamba nti nti bbomu eno babadde bagitezaawo awo kukamalizaawo omwami gye yabadde nga ali kumpi tuka. Abamu ne bagamba nti omwami yabadde ayambadde jampa eya hood nti yateze bbomu eyo. Bingi nnyo abantu beeyongera okuba nga bakubaganya empawa. Abantu bawakanya nti bano abantu abafudde babadde sacrificings okubeera collateral damage. Kitegeera nti naye nga ekintu kino bo kennyini bebaki ono omusajja alinga nkoko gye basazeeko mutwe edduka kiwalazima mu kaseera kano agenda kukola buli kyetaagisa nekinaba kyetaagisa kutta bantu nkuyanja nankuyanja kusobola kuteekamu Munnayuganda kutya agenda kukola buli kyetaagisa nga tafudde talina gwatidde ku liiso kasita kibanga kimuyisaawo. Mukaseera kanongo Munnayuganda ayisibwanga ekisolo nga tafudde kulamu kwa Bannayuganda tafudde ku baana bantu be balese kasita kibanga kizizaayo Munnayuganda mu mbeera gye yasookeramu. Essaawa zino kati avuddeyo akulaga nti bbomu etegeddwa etasobola nakwasa wadde ka taxi wabula okwagala okuteekamu abantu okutya. Mwatirimbula abantu erugogo paka nakati okyatirimbula Omunnayuganda kuba oyagala asigale w'omwagala. Bannayuganda bannange eno embeera tejja kukoma ffenna okuggyako nga tuse. Essaawa zino kiikyo kigenda ate agenda kivuga nga akizza mu baganda baffe abasiraamu. Ne mu kaseera kano asobola okukola buli kyetaagisa. Ne twasalawo ate abantu bonna bazuukuse. Tokyalina ky'osobola kukola. Osobola okuliisa enkyukakyuka ne tosobola kugikomya kuba kati yazze. Osobola okukola buli kimu kyonna n'ogiriisa ne togenda sobola kugikomya kuba kati yazze.
bana Uganda nze naawe kana akaluka tugenda mukamukankanyiza nnyo kamutiisiza nnyo nti kakati adduka ayina kwayagala akole buli kyetaagisa atuze gye twasookera azzeemu akuteekemu okutya ekitakyasoboka. Ogambye nti nze wendi kubanga nkuwa endowooza z'abantu ekyo kintu ekya bbomu abantu bawakanyiza ddala ne bagamba nti ono omwami nti bamumanyi nnyo alina kyabala nti okutandika okubanga ate atega obutego bwe. Bomu eno bw'ombuuza nti nno ogyogerako ki kikyali kituuza. Bannayuganda mwesibe bbiri nabagamba kikyali kituuza. Eyo bomu mugiraba ekubiddwa. Bino byonna bikolwa bya Museveni bateekako mbeera balaga nti temugenda kuddamu kukuŋŋaanira mu bifo bigazi. Uliriza. Temugenda kuddamu kukuŋŋaanira mu bifo bigazi. No public gathering anymore. Eno erina okuba sipaaka oba sinakindi bingi bigenda kujja. Lwaki tusemberedde akalulu. Akalulu Museveni waki baze bamu exposing ebiseera ebisinga Bobi Wine exposing Museveni with crowd. Obusimu muze mu filiminga kye bayita crowd abantu nga balajanira Bobi Wine abantu nga balajanira enkyukakyuka abantu bambadde ebimyufu ebintu bino mubadde mu bifiliminga gye biri ku internet era bikyaliyo. Kikyentegeeza enyalema ekigenda giyamba kitya okubba akalulu 2026 ng'egaana abantu okukuŋŋaana mu bungi. Wantu olina bw'ogenda kakasa abantu bazungu eno nti obadde n'obuwagizi kuba tewali nkuŋŋaana ziraga abantu nti bakuŋŋaanye balimu okuwuliriza mulaalezo. Gwe kitwale nti neno bbomu ekubiddwa sipaaka era kikondoolo kyakugaana bankyukakyuka kuddamu kuba kye bayita laalizi abantu babeere nga basobola okukuŋŋaanira mu bungi. Anti Kawenke n'agenda kugamba abantu banaatambulanga abangi nga bino bibadde obiwulira Bobi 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 ng'abantu bagenda bagoberera Bobi Wine oba omukulembeze yenna n'abayikiiseeko ku kaadi y'enkyukakyuka. Kawenke najja kugamba nti abantu bajja kufa nti kati wano omutujju wagenda okusinziira obbako ba bbomu. Era nkakasa era kino kwa video kano mukatereke tulina abakulembeze baffe ab'enkyukakyuka bagenda okusibwa singa asangibwa nga akuŋŋaanyiza abantu mu bungi. Eno ye pulaani Museveni abba akalulu banoonyeraale mu bakutandika embuna okunoonya osimanya obululu mu mpukutu mu bantu abasaamusaamu. Kimuleetera okuba nga taswala, kimuleetera okuba nga kigenda kubeera kizibu ffe ab'enkyukakyuka okweexposinga omusajja ono nti biraba obuwagizi bw'abantu baffe mbungi bakuŋŋaana. So suubirayo no public gathering. Era suubirayo bbomu endala ezinaayabika. Bino bikyali kituuza. Bagenda kuteekawo ebintu nga bino ebikanga abantu okuŋŋaanira awamu bakubbira akalulu. Museveni bino byagala okubeera nga abateekamu. Nze simanyi bannange Museveni akalulu tayagala kavaako. Museveni tetulina mmundu ab'enkyukakyuka nabagamba kiba kyetagisa kukwata pama mazi tugende nga tupama amazi kwata byafuluma ennyumba nebbiiwo oba omutaddemu kaseffuliya oba omutaddemu kaveera ogende ng'omusuula buli woolaba ekitongole oba kampuni yonna ng'osubira ya Museveni. Bw'ogenda ku MTN suula amazi, bw'ogenda ku Shoprite suula y'amazi, Bank of Uganda suulawo omuwumbo gwo gwa bbi. City Square suulawo, Nakasero suulawo, gwali entebe asobola okulina na State House suulawo, bw'olaba ayitawo gamukube. Bwe gali abawunyirira ebiseera ebiseera abasajja bajja kuva mu nsi yaffe. Gajja tuka ekiseera gabawunyirire abasajja bajja kuva ku nsi yaffe Uganda. Ekyo kintu mwakirabako ko waliwo ensi eyakikola. Abantu baapama bbi ne bamuweza ne bamutwala mu site paka era omukulembeze bwe yavaako. Mukwate ebbi wammwe mu Budomola. Jangu n'omuwumbo gwo nga munene nnyo bwe guti. Gw'ogwenda oguteeke ku gontu w'omanyi nti nekiro ekintu oba factory eno ya mwana wa Museveni. Abadde dairy farming zino dairy products zino tugambe nti kiki we are Museveni. Victoria University ng'eyo genda opamewo. Kasita amaziga n'abawunyirira ge bajja mu hoteri mu office zaabwe we bajja ku mirimu gyabwe basangawo ekigambo bajja kuva mu nsi. Ng'olaba omusajja ayitewo mukuba akaviira akalimu ekigambo bajja tuviira. Nezibaza zenda tutandika tutta bya kidongodongo bino mbu sibanyi no to public gathering ati bategera kutta kusiba bantu baba balulanga nti tuyinza kukkiriza bintu obiwulira bakugambye nti lwakuba tugenda mu kalulu ka 2026 nti ate omusajja amanyi nti abaana beetegekera ekintu kya protest vote nti ayagala kukola buli kimu ekyetaagisa mbu twandigenda mu lockdown. Nze naawe mpola mpola katube nga tweyongerayo nga tuwulira
endowooza z'abantu ku kintu kino kibadde olunaku lwaleero. Ngenda kuteekawo vidiyo eno byenjogera mu vidiyo yange eno mubitegeere mulabe ettemu eriri mu gavumenti ya NRM. Bo tebafaayo oba balumizza bameka kasita babeera nga ekiruubirirwa kyabwe oba ekigendererwa kyabwe bakituukiriza. Mu vidiyo eno gye mulaba wano eno mulaba ng'omusajja omu abadde kumpi n'olutindo ewatulikidde kye bayise bbomu nga atambula akkirira naye akulaze nti nno atunula emabega gy'ava. Naye owa bodaboda ono n'omukyala abalumiziddwa oba abafudde bannayuganda, they are civilians abadde bakedde okugenda mu mirimu gyabwe oba okukola zonna programu zaabwe zabadde nazo. Eno si bomu. Bomu tesobola kutulika neetakuba taxi munanjulira bannayuganda tesobola kutulika neetakuba wa taxi. Ekisinga okwewuunya bano bakaawo boyi buli we balaba abannayuganda nga bakuŋŋaanye kati nga wolaba abajulizi nga bateekawo ebyo ebintuntu ebyekisirusiru mu bbomu. Naye ate ekyennaku ennyo bo we babeera bali mu bikujjuko byabwe tewabaayo bbomu. Mu bikujjuko byabwe tolirabayo bbomu. Naye nga bebakyasinze okusomba munnayuganda bebakyasinze okukwata zibbaasi ne basomba bannayuganda ne babaleeta ku zivvenyu zaabwe. Kololo ebaddewo ebiseera byonna byonna tolirabayo bbomu kololo. Toligirabayo. Bino bye bawoza. Obulamu bw'abannayuganda eri NRM gavumenti tebulina njawulo na bwa kiyenje. Bwe batyo bavaluwinga obulamu bwammwe. Kati gwawagira NRM gavumenti ng'oli mu gavumenti etafuddeeyo nti n'enkya gwagiwagira osobola okubeera nga yeggwe tageti. Kozi bano ababiri abafudde si be babadde tageti. Kyulya babadde tebakimanyi nti no bagenda okufiirwa obulamu bwabwe ku lutindo olwo. Naye oli ateze bulungi nnyo bbomu ye Gaaya ataddewo bulungi nnyo kyonna kyataddewo ekibwatuse oba buganga oba buki n'atambula bulungi nnyo n'avaawo ye ng'akimanyi nti mu ddakiika ntono nnyo kigenda kubwatuka kyova olaba atunudde n'emabega era addusa emisinde ate n'amala n'akomawo. Mmwe temukyatusiruwaza guno omulembe gwa Kyagulanyi NRM gavumenti. Musse bannayuganda enkumuliitu n'enkumuliitu. Mwatta bannayuganda erugogo wano. Musse bannayuganda NRM gavumenti musse bannayuganda okuvayo mwajja mu buyinza bw'eggwanga Uganda. Wallahi be mwawozanga nti no simanyi. Muzze kutereza mbeera y'abannayuganda. Kukomya simanyi buyeekera. Mmwe mwali mugezaako ku plantinga missioni zammwe. Basajja mmwe muli babi nnyo. Tuusi dynasty yo bastumwe muli babi nnyo. Kubanga akabinja akayiganya bannansi kabatuusi munasonyiwa, but that's the truth. Beo abasayininga 50 years of Museveni be bali mugezaako okuyiganya bannansi. Bano abafudde bannayuganda bannaffe. Footage talimba, footage tasobola kulimba. Chovola ba target era ekutte bo taxi ebaddewo ne kabwatuka ne kamaliriza bo era ne bwobola bengeri je ka explodism okalaba nti nno kaviri dedala wano ku bridge wenyini wabadde bakatadde. So sikuwa boda wamba mwetegereza bulungi wamba mwetegereza ka footage kaneno sikuwa boda nti oba wa boda chovola ba boda yo yenyini ekyaliwo tayina kyekosebwa kiri awo. Mwaba wagira NRM government mmwe abawagira NRM government mmwe Gambi abantu tebamatidde era bagamba nti nedda enno tebangako bomu. Nti bano balina obuzannyo bwabwe bwe bazannya nga bulijjo. Uganda egenda kufuuka ekisekererwa bwe tuteerwaneko kati enyuma esinga ne movie era kati pabawangalira e Bulaaya ate tukyasubscribinga ku Netflix wabula tugugolinga ku Google Uganda buli kimu gyekiri. Olwaleero polisi ya Uganda esobodde okusportinga abadde atwala bomu Namugongo nemukuba amasasi pa nemuttirawo. Naye ekisinza okunsanyula
bomu ebaluse esawa boda n'omukazi abaddeko neyonoona ne boda byokka naye obusubi obuliwo awo wonna n'amayumba ageetooloddewo tewali yadde akafunye damage n'akamu naye mwe mumanyi kye bayita bomu bomu ki ekuba mita 2 zokka neba naye tugenda kuswala Museveni oyo liba psychology wo goyagala wetegereze ku live scene omuntu aliwo asaatuuka wa NBS ye mumulaba awo weebuuliza owantu abalukidde bomu ow'amawulire ng'asaatuukirawo nnyo tatena kutya tewaliwo yadde wa bomu squad aliwo tewaliwo yadde akasiba don't cross here tewaliwo yadde wa police tewaliwo yadde ambulance tewaliwo yadde wa forensics naye ow'amawulire wa NBS n'omutwe omukalu mugumu nnyo tatya kubya bomu asaatuuka busaatuusa ayita bomu weekubidde bannange muzannyo kikaaki akalala bakabadde kanzise poliisi mu bwangu awo esobodde okutegeera omukyala abadde yeetisse bomu negamba mbu yooli omukyala maama we yatega bomu ku CPS ono muwala we abaffe ekibuzo kiri nti bawoolera ki ekyo kye bawola bannayuganda kye bali mu kuwoolera kye batubanja okwagala otusaanyaawo ye ekibuzo kiri nti lwaki mulinze Namugongo ono a serious note bannayuganda muwulize bulungi Museveni ali mu kubala liver psychology atya maasawo tulinawo protest vote mwenaffe mugimanyi tugenda na kifuba muli bantu wonna tukuba olukuŋŋaana tusaba akalulu kati Museveni mbw ataddewo bino ebyekisiru bye ebya bomu mbw asobole okuba nga ateekawo kafiyu agaane buli muntu yenna asuubira okukola ki okuŋŋaana mbu enkuŋŋaana zo naazigobe ekibuzo kiri nti wabaddengayo ebivvulu mu Uganda lwaki bomu zibadde tezirabika mbu kati ayagala wano wabadde abantu abava e Bulaaya mbu kikole international news mbu Uganda teri safe bomu zifuuse bomu tugenda kuswalira bwereere bamanga mwagala kunoonya ssente si engeri mugenda kufunamu ssente okuviwa bweru tugenda kuswala ebyo mwagala okuteeka ensi ku lockdown bya kisiru mukkirize tugendagenda mu protest vote oba mwagala oba temwagala okwo kutya kwa bwereere so kati oliva psychology n'ebyekisiru byammwe mubijjeewo oba mu kika kye omanyi bayita bomu gwe sanze abantu balaba abantu babiganye bagamba nti nedda bukyanga mulimba bukyanga musibe kiwani nti kino kiganya okukwatayo temusobola kulinnya muntu amanda ne mulinnya ebigere paka ne mutuuka ne muleka omuntu bw'atuukira okwetulisizaako bomu nga muvudde eri nga mulinnya amanda naye nga temusobola kutayiza muntu oyo mukwata mwawaddeyo abaana b'abenda batalina musango munsi muno ne mubasacrificinga naye mmwe tulaba nti omusajja adde amaze emyaka 40 nga yazimba ebisenge biri byonna nga yakozesa konkuliti zihadikowa zonna biki n'asiba ekisenge nga kigumu ne banayi tukoneredde omusajja katonda wange twasooka ne tukuba babusuuti abo bannabyabufuzi babusuuti simanya abateekiteeki ne tubakuba ne tubateeka wansi ne tukwata ministries no tuzikuba ne tuziteeka wansi ne tukwata babuloga ne tubakuba ne tubateeka wansi ne tukwata bannabitone abayimbi bakomedian ne tubakuba ne tubateeka wansi ne tukwata institution zino ne tuzikuba ne tuziteeka wansi ne tukwata batikitoka ne tubakuba ne tubateeka wansi ndembe buli gwe tukwatako taddangulu baloga di mayinja abaali abanene ba Yosefu twakuba bali paka kuwulira buki ne tujja ne tukukwatira ku basajja ba Katonda abeeyita mbu basajja ba Katonda nyabo mbwera bayogeranga mbukisimanya Mukama yandoosezza simanya bakoze eki twabakuba bonna ne tubateeka ku ttaka tunyumiza oyo nonsense kaakati kulevo gye tuliko buli akajjayo omutwe tutuuza wansi singa tetwabikola ebyo byonna nga tutunuulidde musajja ebyo bitambula munnange ze nakugambye nti mpola nja kubanga mbikuwa era nja kubanga mbikutuusaako naye mwanatto ebintu abaana babiganye ye ensonga z'ebbomu abantu baziganye bagamba nti nedda nti obutego babuguddemu kiki kye babala
kiki ba planning okukola naye nga amazima gali nti protest vote ejja kubaawo kagwake ketonye webale kubanga wekumidde ku NCK TV weboliyo nga tuna subscribinga kekadde subscribinga ringinga that notification bell sharinga likinga ebisigadde nkomo nabyo tova